Moto kezitomele ganye kuliko taxi number UAV lusambu abili musatu A. Ngene vade vakampalo kudeka ya bwe. Nenda la UAN luenda na musambu L. Evade ve Masaka kudeka mpala. Taxi ne taxi zitomele ganye. Abantu ne bafa abamu bakutuseka amaguru zonazi weddewo era nga woziraba. Akabenje kano kagudde mu kona lya Nabuzi eka Mengo abeerabiddeko n'agaayo bategeezezza nti akabenje kavudde kuvugisa ndiima n'ekimama naddala abadde ava e Masaka ngadde Kampala kubanga ayisiriza mu kona ekintu ekimenya amateeka ag'entambula. Oli omu abadde ayisa nga munne ng'ajja ne zitomeregana. Abantu bana bafiiriddewo nga kubano kuliko Ronald Chamuzi ngona abadde dereva wa taxi abadde ve Kampala okuddeka yabwe n'abalala okulisa ebyala Emmanuel nga ababiri tebategere kisemanya. Abatuze basaba ekitongole kya UNRA okwongera okwetegereza oluguudo luno engeri gye lwakolebwamu kuba lususa okubattira abantu baabwe. Bagamba nti lususa okuseerera ate nga n'amakona tegali mu bugulumu kuziyiza bubenje. Luyitiriddeko nnyo bubenje buli kadde tekisobola kumala mwezi nga teri mmotoka etuuse ku accident. Ate tubadde tusaba ne gavumenti bateekemu buhampu obuwerako emmotoka zisobole okubeera nga zikola ki nga zikendeera okudduka sipiidi. Bateeka mu kolasi omuzibu omutono nnyo naddala singa obukuba buba bufiiridde wati bakubeera Akabenje. Abantu abalumiziddwa abasinga obungi bakutusa amagulu emikono era nga baddusiddwa mu ddwaliro ly'enkozi gye batubuliddwa obulumi bwe balimu. Abenganda z'abafunye ebisago n'abafudde bakungande ku ddwaliro lino wakati mu buyinike. Joseph Chinobe yakusakidde guye yino ku lw’Bukedde TV1.